ennaku ezo waliwo akatambi kenalaba akaba Nigeria. Oli yali ayagala omwana wa munne kubanga mugezi afe, n'amuleetera soda. Soda gwe yamuleetera yalimu obutwa. Mutabani we ng'ate naye mukwano gwono. Kati maama nga yakavaawo amanyi ono ajja kufa nga tubalina muntu aliwo badde ikwasaani. Yabadde alya keeke ng'anywa ne soda. Mutabani we bwe yajja n'amugamba kiki gwe nga bw'omanyi era abaana bwe beeyagala. N'awamba buwambi soda we. Soda w'omulogo ne bamuwamba. Omwana gwe yamuwadde ng'agenderedde nga tannaba kusiipingako n'akamu. Kati omwana najja ng'atambula ng'afuuwa n'oluwa naye ayina kyalya bw'anywa ne soda Fanta. Maama agenda okulengera ecupa ng'eringa gy'alekedde oli. Onywa biki? Koye soda. Omugyewa. Gundi yabadde amulina nanga nfudde. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gaze. Ebyo waffe Masaka baali babiraba dda. Lw'oyagaliza muka kitaawo luta nnyoko. Longoosa omutima gw'oba nnyoko babeere balamu. Wangi. Longoosa omutima gwo. Nyoka abeere mulamu. Ne buli olengera maama w'omulala n'ogamba singa afa. Lw'olikolawo ekinamutta kijja kutta muggwe. Oba kijja kuttamu oli. Omukazi olwa yagenda okulaba nga omwana ne soda amutuusiza makati. Mu ddakiika 2 ezaddako omwana yali afudde. Katonda w'abanaku akola. Katonda w'abanaku akola. Abange Katonda w'abanaku akola nnyo. Katonda w'abanaku akola. Waliwo Katonda zenga akutaasa gwe njagala nkujjukize. To compromise nga Mukama agenda kukuyamba. Ne mu mutima gwo tereera. Beera n'omutima oguteredde.